kakati ng'oli eyo ng'okyawola abantu ssente zo naddala ng'oli Kadaama oli nkuba kyeyo ng'okyakwata ssente zo z'otobedde ku kyeyo mb'oziwola mukwano gwo muganda wange okyakaaba amaziga ate ag'amaanyi n'okukyawagana n'abantu kati wulira omwala gw'olaba oyo mu katambi Kadaama mukwano gwe yamutuukirira n'amugamba yeetaagayo ku kasente amuwole kati Kadaama teyali mubi ng'akwata bulungi kasente ke ng'akawola mukwano gwe oba zaali mmeka naye zirabika zaali nnyingi kubanga omuntu bw'atuukira okukaaba bw'atyo omanya teyamuwola ssente ntono ate okuba nga yamuwolanga kakadde pulaasi nga munaye Kadaama akwata kasente ng'akawola mukwano gwe nga balagana bulungi nnyo ebbanga mwalina okukamusasulira munange obudde nga butuuka nga Kadaama akwata ssimu ng'akubira mukwano gwe mugamba muganda wange mpa akasente kange ke nnakuwola obudde butuuse nga mukwano gwe amugamba ommanja nkimanyi naye tommanja obe bw'otyo kyogamba bwe sikuwa ssente zommanja mbu ogenda kufa ogenda kufa oba ogenda kulekerawo okukola kyogamba zino ssente ze wampola gwe mukagossa olira akamanyiiro omuntu akutte ssente ze azikuwadde ozze weegonza mutuusa akaseera k'okuzima otandise okwogera obubi kati essaawa zino eno Kadaama ali mu maziga ekisookera ddala gwe yawola ssente yamukyawa omukwano gwavaawo ssente ze agaanye okuzimuwa ge maziga Kadaama gaakaaba kati mmwe mwenna abantu abakyawola ssente ng'oli ku kyeyo okutta akasereko mb'okawola mukwano gwo muganda wange ogenda kufiirwa ebintu bibiri ogenda kufiirwa enkolagana yo ne mukwano gwo ate era ogenda kufiirwa akasereko kuba tibagenda kukusasula kati kansooke nkutuusewo Kadaama ono mu maziga ag'ekitalo ng'alukuviira ku ntono engeri gye bamulyazamanyizaamu akasereke mukwano gwe n'enkolagana eweddewo lw'akasente ke yamuwola vidiyo gimpereka like etambule tuke ku buli muntu vidiyo yiyo naye mwe abantu abajja okutwewolako ssente zaffe mazima ddala kiki ennyo ne mugaana okuzituddisa oli najjanga yeegonza nagamba naye nsaba onyamba mpaleeko ssente bweziti ngenda zikuddiza mu bwangu ddala n'omukwatibwa ekisa n'omuwa olw'okuba mukwano gwo ne wayitawo akaseera ke yakusuubiza n'otuuka okumubanja ssente zo n'atuuka okugamba ekigambo ekigamba nti bwe sizikuwa ogenda kunkola ki bwe sizikuwa ogenda kunkola ki eyo gy'oli muyola ssente eyo gy'oli mufuna ssente nnyingi kyogamba buno obusente bwe wampola bwe sibukuddiza bulina kye bukusala bulina kye bukuggyako bantu mmwe mulina empisa embi n'ofundikira nga omuntu gwowola n'ofundikira nga ofiiriddwa bibiri ofiiriddwa omukwano ofiiriddwa ne ssente ne bantu lwaki temutuddiza ssente zaffe ze tubawola lwaki temutuddiza ssente zaffe ze tubawola bw'oba oyagala okujja ewange okuwa ssente ng'omanyi nti togenda kusobola kunziriza ssente zange ŋŋamba mu bulungi ŋŋamba nti munaye ŋŋamba amazima ŋŋamba nti munaye nfunirayo ssente bwe ziti naye siina wantu we ŋŋenda kujja siina we nsobola kuzijja zikuwa sirinaawo okitegeera just nyamba ompeyo buwi ndabe kye nsobola okuwa oba onsabye 5 wemma nga nsobola okuwaayo 2 ng'ambe nti munnange 2 gaago nga kuwadde buwi oba okitegeera toganziriza okusinga ojja ng'olimba nti mpola n'ogaana okunziriza naye bantu mwe lwaki mweyisa bwe mutyo ogamba otya munno nti bwe sizikuddiza ogenda kunkola ki naye nga mazima wajja weegonza ye bantu mmwe kale mbu gye muli mufuna ssente nnyingi bwe tubanga gye tuli tufuna ssente nnyingi lwaki tokwata pasipoti naawe n'ojja genda ofune pasipoti naawe ojje
abantu mwine empisa embi ne kale teri muntu yenna ng'ali Uganda ng'oli bweru ku kyeyo agenda kwewolako ssente azikuddize. Kigenda kuba kizibu. Ekisookera ddala abantu abawola ssente beegonza nnyo. Ekyo kimu. Omuntu aba n'ebizibu nga yeegonza gy'oli n'ajja gy'oli nga yeegonza ng'alinga omukira gwa pusi. Era buli kaseera aba akuzinikira emmesegi ng'akubuuzaako ng'akugamba naye munnange ogamba otya. Buli kaseera aba akukinga kubanga aba alina ky'ayagala. Bw'amala okuteeka mu sisitimu bw'ati ng'abadde mukwano gwo n'akukaabirira n'akuggyako akasente, munnange abadde akusindikira kahaayi, oli otya, wasuza otya, oli bulungi, nga bikoma. Otandika kugamba bannange omuntu gwe nawola akasente kange nga takyambuuza nako, ng'oli ebbanja tandise okumulakira, okusasula kutandika okukaluba. Munnange ekivaamu enkolagana ng'evaawo. Abadde mukwano gwo ng'afuuka mulabewo. Kati kye kyatuse ku Kadaama ono. Yawola mukwano gwe ssente, mukwano gwe yajja yeegonza amukaabira ebizibu, kino kiri. Akaseera katuuka akalagaane walina okumusasulira akasente. Ng'olatandika kwogera bintu bibi. Ate simanyi lwaki abantu abewola ssente za bannaabwe, omuntu obwomuwola ssente atandika okunyiiga, buli w'omubanja ng'anyiiga. Alaba nga gwamumanyiira. Kati nze nali neewozeeko nkimanyi. Okimanyi nti weewola ku muntu ssente, katugeze nti weewoze ku muntu omutwalo gumu. Waffe ssente ze tukomako okwewola, nze nali neewozeeko. Kyali nojja n'omugamba mwana sooka ompeeyawo ekiwaya. Mala okufunira wano byenjagala okukola, nja kukikuwa enkya. Otuuka ekiseera omuntu ng'azze okubanja ssente ze ng'owulira obusungu gwe baawola. Ng'eyakuwola omuwulirako obusungu okubanja ng'olabira ddala akola bubi, ng'olabira ddala byakola tebiriiyo, ng'olabira ddala muntu mubi nnyo. Naye ng'azze buzinaga muganda wange, akaseera kayiseeko, wandibadde ompa akasente kange. Simanyi muzimu guli mu kwewola lwaki, nti omuntu ojja weegonza naye ate okutuuka okusasula ne kukalubira ddala. Kati mmwe mwenna naddala ng'oli Kadaama ng'okyesiga ku bantu n'essene ng'okyawola abantu, ogenda kufiirizibwa, ogenda kukyayibwa, ogenda kwonoona emikwano lwa ssente. Bannange mubeereeko bakodo. Mubeereeko bakodo. Tolowooza nti gwe ogyokola ogenda kumala buli kizibu kya muntu, ogenda sanyusa buli muntu. Mungana wange teri muntu gw'ogenda kusanyusa. Abantu buli omu ne wonaamukwatiranga miliyoni 3 ng'ozimuwola, ogenda mmaliriza ekyo kikusaze, abantu bakukyaye, ssente zo tebazikuwadde, akuwaddeko emitwalo nga 2 oba n'obutakuweera ddala. Kakati nno mukole ssente zammwe nga muzivaluwinga. Mumanyi bye muyitamu mubimanyi. Muyita mu mannyo ga mpisi okufuna ssente ezo, ate muzikutte muziwoza abantu. Mulekerawo okuwola ssente abantu. Mugenda kutta emikwano, mugenda kutta obudde, mugenda kufiirizibwa ne ssente. Ebyo bye bigambo byange eri mmwe naddala Bakadaama. Muwozeewoza abantu ssente. Busimanya muganda wange aŋŋambye muwoleyo miliyoni 3, busimanya ono aŋŋambye mukwano gwange muwoleyo miliyoni 2. My friend, ssente. Mumanyi olugero lwava luno mbusimanya ekitta emikwano ssente. Tolowooza nti ekitta emikwano simanya biki. Ssente ze zitta emikwano. Muntu muwole ssente n'abakazi. Ssente mukazi, ettaka. Ebyo ebintu 3. Ssente omukazi n'ettaka mwawukana nga baabigo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mobile kuba nti ate mugoberera. Mbagala nnyo mbeere bulungi, mweraba.